Good morning. Gena maso tulire emberanga bwere mukono onakulwa lero. Ane yanziza nyo mwami Charles James Senkubuge ne Jennifer Fulufiga n'omulabi waffe owa Assault TV. Encha yolwa lero andi wano mu Katale akakame Valley Market. Alunaku olweggulo wabaddewo vawo mpitewo ate mukulonda obukulembeze. Mu Katale kano babadde bayina ssentebe atwala Katale konna. Naye okusinziira ku teeka epya eritwala obutale bwa gavumenti yateekawo, bajjewo okulonda ssentebe atwala Akatale ne bateekawo gwe bayita Market Master, ng'ono Town Clerk yamulese mu Katale kano. Kati bano nga kye basigazza kwe kulonda be bayise ba councillors abatwala departments ez'enjawulo ssaako n'abamyuka baabwe, nga ne bagenda okukiika ku lukiiko olwokusatu olutwala Akatale kano. Olunaku lwa jjo kyawaliriza poliisi ekakkanya obujagala lalo okuyingira mu Katale kano okulaba ng'etereza embeera. Era Market Master oba eyabakulembeddemu ebyokulonda bino omukyala Namubiru Rehema yasimatusa abasuubuzi. Entebe yavudde kujja okulondesa wabula ate n'agenda mu departments ez'enjawulo ng'omuwendo gw'abantu abali ku nkala z'abalonzi oba abasuubuzi mutono okusinziira ku abo abalondebwa. Ate nga n'ekyewuunyisa abamu abadde besoboddeyo okwesimbawo nga tebali ku nkalala. Kino kyatabudde abasuubuzi erendo lito yasinze kubeera mu kitundu ekyebyennyanja ebibisi ssaako ne kantiini. Era poliisi erabiddwako ng'emu ku mabutiribiri ssaako n'okulaba nti abeetegefu okulaba nti embeera tesajjuka. N'ekyo yagweredde nga departments mwenda ze zaalonze. Era mbamu ku baalondeddwa kwabaddeko Sale Timothy ng'ono yakulembera department ya kantiini, Seru George Geoffrey ono yabadde ssentebe wa Katale kano ate yalondeddwa okuba ng'akulembera saidi ey'ebyennyanja, mwabaddemu Kamba Sadat n'abalala ssaako ne Sekito Festo ono nga ye kansala akiikirira abantu abatunda engoye. Okusinziira ku Rehema Namubiru ng'ono ye Market Master yagambye nti okulonda kwagenze bulungi era nga yabadde bakitegese era bweba embeera bwe yabadde kwanga bera balungamizibwa abantu abakuva mu kakiiko ak'ebyokulonda okuva e Mukono. N'asaba abasuubuzi okubeera abakakamu era n'awa amagezi nti abo bawulira nga tebamatine byafudde mu kulonda baddembe okuwandiikira Town Clerk omwami byabagambi bemulugunye. Wabula abasuubuzi bagamba nti si bamativu okulaba nti ate nga munisipaali yebalondera abakulembeze oba batwala Akatale, nga bagamba nti kyandibadde kirungi okulaba nti abantu abakulembera waggulu be basuubuzi bennyini ayina emidaala muno, nga bagamba nti omuntu singa omuntu abakulembera ng'ali mu Katale kano ng'ayinamu omudaala abamanyi obulumi bukyo bwe bayitamu okusingira ddala gavumenti okubaleetera ng'obuleetezi bo abantu. Katulabe embeera nga bwe yabadde olunaku olweggulo ng'abasuubuzi balonda n'endooli teyabaddewo. Okulonda kubadde kulungi, tekubadde mbuvuyo, tekubadde mukubagana, tekubadde mukufa, byonna bigenze bulungi. Bujja kugwako nga wayise emyaka ebiri sections okusinziira mu Market Act Mukama waffe President yasayininga ekola kati mu Uganda badde mbalonde. Bwetyo embeera bwe yabadde mu Katale akakame Valley Market olunaku olweggulo nga balonda obukulembeze bwabwe okusinziira ku departments ez'enjawulo. Emboozi eno twagikuŋŋaanyiriza yonna bulungi kubanga okulonda kuno kwawedde kumpi essaawa ng'emu era nga tugenda kukituusaako mawulire gaffe ag'omunyo live n'omunjo ogusatu. Ate ka nkomee mu studio mwami Charles James Nkubuge ne Jennifer Fulufiga.